Gavumenti etandise okubangula abasomesa abagenda okusomesa abayizi aba siniya esooka amasomo amapya gatondeddwawo oluvannyuma lw'okukola enkyukakyuka mu byensoma by'eggwanga. Wabula abasomesa ababanguddwa baaniriza enkyukakyuka zino kyokka ne bakukkulumira gavumenti okupapa okuzireeta kubanga amasomero mangi gabadde teganneeteekateeka kimala. Mike Mutebi yabirina kabituwe. Gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyenjigiriza yakola enkyukakyuka mu bisomesebwa oba kiyite kaliicula mu kudaala lya siniya n'ekigendererwa eky'okuyamba abayizi obutasoma muwawa wabula basobole okusoma ebibayamba. Olwaleero abasomesa abagenda okusomesa amasomo gano amapya batandise okubangulwa era tutuuseko ku ssomo lya Kibuli SS ab'omu Kampala we babanguliddwa. Talent development across all subjects and doing away with obsolete information. This was a need, sorry, there was a need to address the social and economic needs of the country. Ezimu ku nkyukakyuka ze baakoze mulimu okukendeeza amasomo kiyite subjects abayizi ba siniya ge babadde basoma okuva ku masomo 43 okutuuka ku 21, embuuza y'ebibuuzo n'okukendeeza ku ssaawa abayizi ze babadde bamala mu kibiina nga basoma olutakoma. Kale subjects awamu zibadde 43, naye nga amasomero gagenda galondako gezisobola gezisobola, naye kati tugambye kikazikendeere zonna wamu zisigadde 21, essomero kwetoola 15, omuyizi n'atoolako 12. Okusinziira ku Muganga Christopher nga mukungu okuva ku National Curriculum Center, agamba nti bakoze kino okulaba ng'omwana ava wansi nga yeezudde ku ki ky'asobola okukola okusinga okusoma buli kimu n'ebitamuyamba. Awamu n'okutuuka eno gye tuli nga bye twasoma tetubikozesangako kubanga tetubirabangako mu bulamu bwaffe. Akati tugamba nti ebijje buzinga okugezako okunoonyereza oba okugezesa ng'oba onoonyereza nti kale okugeza ng'egiri bakola bati, naye nga tugamba wano kiki olaba wano. Ono ayongeddeko nti ensoma eno empya yakuyamba abayizi era bajja kufunamu ne mu ebyo bye bakola ku ssomero ssaako okutumbula ebitone byabwe n'obuteesigama ku bibuuzo bya UNEB byokka. Ebintu byabadde akola ebbanga lyonna nga tebirabyeka eri ku satifikeeti ye, n'otwala bino byakoledde mu ssaawa 2 zokka, oluusi ng'abaddeko n'ekizibu. Kati tugamba nti 20% eyo gye twateekawo 20% gyentandikwa, abasomesa bamale okukitegeera n'amasomero gakitegeere galeme okukikola ng'omuganyulo nti kubbira bibuuzo. Twogeddeko n'omu ku basomesa abaweereddwa eddimu lino ery'okutendeka abasomesa abanaasomesa amasomo gano amapya n'ategeeza nti kino baakirindirira dda era abayizi tebajja kunoonya mirimu nga bamaze okusoma kubanga bajja kuba bafunye obukugu obubamala. Kati ne curriculum eno egenda tendeka omwana ng'asobola kukola, tasobola kwogera. Bakitugamba mu Luzungu, we want to produce children who can do, not those who can talk. Kati mu kifo kyogamba nti Musoke SS lye lyasinziza first grade, tujjaga Musoke SS lye lyafulumiza abaana abasinze okukola enviiri. Wabula abasomesa okuva mu masomero ag'enjawulo bakubaganya empawa ng'abamu bagamba nti enkyukakyuka zino zakubayamba, ate abandi nti wadde nga amasomo gano malungi naye babadde beetaagisa ekiseera ekimala gamba ng'omwaka mulamba nga bakyetegeka. Curriculum yo nnungi, naye ekizibu ekiriwo nti ebbanga lye batuwadde ntono. Jjukira nti curriculum eno badde bakola research ku myaka 10 emabega. Kijja kuyamba abaana bonna okubeera nga baparticipatinga, because bulijjo tubadde tutunuulira nti omwana bwagwa chemistry, bwagwa physics, oyo omwana atali relevant. Twagala okuba nga tubasomesa, tubasomese those practical skills okusinziira ku nsi nga bwetuusetuuseemu ensasa. Bano era si bamativu nti gavumenti n'abakulira amasomero banaasobola okufuna ebikozesebwa mu masomero mu budde ssaako okutendeka abasomesa abapya abanaasomesa amasomo gano. Tujja kubeera nti tulina enough manpower eyinza ku implementinga kintu. Then n'ekyokubiri nti financial resource naye serious problem, kubanga okusomesa omwana okugamba kyetaaga more resources ate zitali masomero agasinga. Enkyukakyuka zino mu byensoma zakutandika omwaka guno era nga zakutandika n'abasiniya esooka. Mike Mutebi, Delta TV, amasukkulumu.